Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyomera olulimi lwo. Awo olwatuuka mugambe oluganda ng'otulabira mukidde mumpulire kale nga wabaawo Wankoko ne Wakamunye munnange nga ba mukwano nnyo nga ba banywanyi nga omutalya ku kantu nga talabye ku munne. Wankoko ne Wakamunye mumumanyi ona aba waggulu oyo abazadde babanyonyole Kamunye oyo munnange okwawukana ku Wakamunye. Wankoko ye yali mukyala mulimi era nga bwakungula ebirime ng'asooka kutwalirako munywanyi we oluvannyuma ebirime ebisigaddewo n'abitwala mu katale okufunamu ekigulira magala eddiba. Wabula ye Wakamunye yali muyizzi era ng'abagerenjuzi bamwogerako nga muyizzi tasubwa era nga naye bw'akwasa awaako munywanyi we Wankoko n'alyako. Munnange olwali olwo nga Wankoko atwala buloobwe mu katale ennalubabwe okubutunda. Bw'amala okutunda ng'agenda ku mudaala gw'abalaalo yeegulire munnange ku tuzigo. Omuzigo omugumanyi ogwo omuzigo gw'ente ogwo omuzigo omuganda ngazaako omuzigo omuganda. Mukazi watunga yeegulirayo otuzigo nga yeetwalira. Kati bw'atuuka mu kkubo n'alengera munywanyi we Wakamunye ng'atambula atajja gy'ali. Koye munywanyi wange ate kiki? Wankoko kye yakola ng'asala amagezi gisaamanyi bagali gamuyamba kisaategeera. Wankoko kye yakola ng'ayimirizaako okugulu wakundaba ng'ayimirizaako okugulu kumu. Wakamunye olwamutuukako ng'amwamubuuza ekituuse ku mugulu gwe ogwokubiri ng'amubuuza Wankoko ate omugulu omulala gubadde ki? Munaye Wankoko ng'agamba Wakamunye nti munnange okugulu nkuwagabidde abalaalo ne bampaamu omuzigo. Ko Wakamunye nti n'ogabayo okugulu ko bakuweemu omuzigo. Ko gundi nti nze nkuwaddeyo nti nga njagala nnyo okulya ku muzigo ate nga sirina bizigula. Munaye ko Wakamunye nti munaye nange omuzigo gumpoomera nange nsobola okubawa okugulu kwange nange ne bampaamu omuzigo. Ko Wankoko nti gwe oludde genda eri abalaalo wali munnalubabwe gwe obawe kugulu bakuwa omuzigo. Munnange Wakamunye teyassaamu kantu ng'asaayirira ngere ng'adduka munnalubabwe ng'akwata ku ng'agamba abalaalo nti okugulu kwange kuukuno mu kutemeko mumpeemu omuzigo. Abalaalo nabo tebaali babi nga bakwata kugulu kwa Wakamunye nga bakutemamu nga bamuwaamu muzigo. Musajja atunga avaayo ajja apipira musayi gujja gutonnya. Bw'atuuka ewa munywanyi we Wankoko yamusanga ali mu ffumbiro nga yeekeja akuba jjiiko addamu n'addamu lyafumbira abaana be. Ate yali atufunye otuziga ate twe yali ayagala okufa yamusanga akuba jjiiko. Munnange agenda okwekkaanya ng'alaba Wankoko ayimiriza amagulu ate abiri. Wakamunye ne bimusobera naga nti Wankoko ate amagulu go gombi ng'ogalina. Sebo Wankoko yamuddamu ng'atunudde n'eri kwameze okwange kwameze ng'atunudde n'eri nno sebo Yesu lubabbye nze okwange kwameze. Ko Wakamunye nti kwameze kutya ate gwe tokulaba nkugambye kwameze ate kati gwe wakanaki wandabye n'okugulu kumu ate kati ondaba n'abiri kugambye kwameze. Munnange Wankoko ng'amugamba n'okukwa kujja kumera genda ewuwo n'okukwa kujja kumera. Munnange musajja atu Wakamunye ng'atambula awenyera omusayi bwe gumuyitamu omusayi bwe gutonnya atambula awenyera agenda. Kati bw'atuuka ewaka ekiwundu musajja atu nga kitana era nga kyeyongera okusajjuka ekiwundu nga kivunda. Ekiwundu nga kimuyisa bubi nnyo nga kivunda. Gundi nga tatuuka ku ndiri ng'aba ku ndiri ng'alaajanira okwo ng'atuuka okwagala okufa. Agamba naye bannange nga sinnafa mumpitire abantu bano mubampitire mumpitire ab'emikwano mumpitire ab'eŋŋanda mumpitire bakaddomi bange mumpitire abaana bange mumpitire bakazi bange mumpitire ab'okukyalo balirwana mubampitire ngenda okufa bannange nfa. Ng'ekyalo kyonna tekiggwayo gwate yali ayisa ab'emikwano ab'eŋŋanda abako ab'emikaddomi n'ab'emikwano bonna nga bajja
nga basaasanirawo mu lujja lwa Wakamunye nga bagamba ate ogubadde nti wuno munnaffe azirika ggwawo nga bagamba ate ogubadde nti bannange ekigenda okunzita kino kiri kimu. Wankoko oyo abadde munywanyi wange yagenda okunzita era muwulire ebigambo bino nga sinnaba kussa mukka gwange gwankomerera. Mumpitire n'omukwano gwange ennyo gwe bayita Kakubampanga. Kakubampanga naye abeerewo wano nga ngamba ebigambo bino ebisembayo. Munnaye Kakubampanga yali yagenzeyo eyo ku ludda lw'ekyalo eyo ng'agenze kuvuba ng'amuyita Bukubire ng'ajja. Olwali okutuuka kamubabuuza Kakubampanga zze nti Kakubampanga zze ng'atandika. Obulwadde buno obunzise Wankoko yanzise. Wankoko yamazizza omukka omusu. Wankoko yandesezza ebirungi byonna ebiri ku nsi n'emmere ewooma okuzaama. Wankoko naye mbalayirira ebigambo bino nga sinnafa. Buli we musanga Wankoko wonna oba mikwano gyange oba mbwaŋŋanda oba baana babazzukulu babaani mukwate abaana ba Wankoko mubalye oba mumusanze oba mumusanze mubakwate abaana be mubalye. Musajja wattu olwali okwogera ebyo nga s'ogw'enkomerero ng'afa. Bw'afa Wankoko ng'olugambo lumutuuka nga bavuga nti bannaye Wakamunye yafudde naye yagambye abakoba abamikwano abakibona bwe bakusanga bakulye n'abaana bo. Wankoko ng'agamba abantu be abaana be n'ab'eŋŋanda ze nga bagamba temuddamu kubuuka mu bbanga. Ekyo kyo muba muvaako. Temuddamu kubuuka mu bbanga. Era kyovala enkoko tebuuka mu bbanga. Temuddamu. Eby'ebbanga musooke mubiveeko. Wankoko nga ne muttala addukayo ng'asengukayo ng'adda mu bantu. Ng'asanga omuntu ng'amugamba munnange nsenza nafunye ekizibu. Waliwo omukwano gwange ampala nayagala okundya. Annimirira. Ayise ekyalo kyonna. Munnange Wankoko ng'omuntu amugamba kale jangu ojja kusula ewange. Ng'omuntu atandika kuba na Wankoko nga kuttala addukayo. Era buli Kamunye wasanga Wankoko oba baana be ndowooza nammwe eyo mumulaba ng'abakuba omuntu yagamba omuntu yalekana buyo naye nga Kamunye ataama buli Kamunye kuba yaleka alaamye nti wonna we mumusanga Wankoko n'abaana be n'ab'eŋŋanda ze mumulye. Era bwe kiri Wankoko tebakyakolagana na Wakamunye. Kakubampanga oyo ye baamulaamira ekigambo kimu gwe woosanga kuba empanga zonna zenna ziri ku kyalo. Olwali awo olumanyi lukirako olwali ku njovu ekavumba. Munnange nga nkulabira. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyomera olulimi lwo.